kitalo nnyo nnyini ddala. Bodybuilder abadde omu ku basinga okubeera nga bamanyikwa n'era ku omu ku ba bodybuilder ababadde basinga obugagga. Kitalo nnyo nnyini ddala okubeera nga yatuvudde ku maaso. Bantu bangi bakuzannya omuzannyo guno ogwa bodybuilding. Bodybuilding muzannyo oba oyinza ogiyita sport nga wolaba okusamba omupiira, nga wolaba okuzannya volleyball, okuvuga emmotoka z'empaka n'ebisigadde. Nayo sport eri awo nti ani asinze ku building akanyama ka wano mu nkwawa ne bamuwa marks ze, ani asinze obuilding akanyama ka wano ku bibegabega oyo ne bamuwa points ze, ani asinze obuilding ennyama ya wano ku kisambi oyo n'afuna gundi. So nayo eringa sport nera nga abantu bagifuniramu ddala nnyo nnyini ssente. Wabula Ilia musajja wattu yafudde nera nga abamu bagamba mbu kyavudde ku attack. Yafuna attack ng'ali ewaka ewuwe, mukyala we n'agezaako okubeera nga amuddusa mu ddwaliro gye yamaze ennaku ennya, era bw'ati Mukama Katonda n'amuyita gy'ali. Okusinziira ku maanyi g'abadde alina, okusinziira ku mubiri gw'abadde alina, munnange oyinza okubeera eno mu nsi obwongo bwo ne bukuweereza nti oba abo baakabi baamalayo, oba abo bo tebafa, oba abo bo coffin tebajjaamu. Mwana wattu njagala okutegeeza mbu mu ssanduuke yagiye bakola kugijjaamu, bagimutaddemu era bw'atyo n'agijjaamu bulungi nnyo nnyini ddala. Munnange time y'okufa weebeera etuuse, temanyi kanyama, temanyi lugoojame, temanyi musujja, temanyi bunene obutalinaako nnyama wadde, temanyi wa six pack, temanyi ani. Sawa y'okufa weebeera etuuse, yo ebeera etuuse. Yafudde ku myaka 36 egy'obukulu, n'era ng'ono y'omu ku babadde bakyasinze record y'okubeera n'ekifuba ekinene, ng'ekifuba kye kibadde kiwezaako inchi 61 bweddu, ate nga biceps ze zibadde ziwezaako ddala inchi 25 bweddu, n'era ng'ono yafudde attack. Jasigala nkuwa updates gwe kyonna okubeera ng'okola subscribing nga notification bell eyo. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheikh Ssebugwawo az'okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita, naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye, onoonyeza omulimu gugaanye, empapula zikutawaanya, ssente zikuyita myagaana gyangalo, otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheikh Ssebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku ennamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa.